Endobeso ku kyenda mu mukaaga tono 3 Tifama ekimtebuli ky'omuziki. Endobeso. Kale tugenze mu ndobeso. Hello? Alo sebo, nze bampita Mukunja wa Beat FM mu program Sisimuka wano ku makya. Ani sebo? Nze bampita Mukunja wa Beat FM mu program Sisimuka wano ku makya. Ntegede sebo. Hey. Ah, Mukunja nade ngamba onkubireko. Bampita Nkata. Bakwita ani? Nkata. Kakati nina omukazi. Ndi musajja kale nkola naye siga nti nfuna obusente butono nnyo. Omukazi oyo buli kaseera abeera ansaba asabiriza ssente buli kaseera. Ne mmuwa ssente. Naye simanyi okumanya oyo omukazi oyo anjagala nnyo oba alinayo omusajja omulala, kuba nze ssente muwa simanyi kyazikozesa. Naye ssente nfuna butono, nsiga nti nfuna nnyo, nfuna kitono. Kati gwe obadde oyagala kumanya ki? Njagala kumanya oba alinayo omusajja omulala oba njagala ebya ddala. Kati onayogerako naye? Era nja kwogerako naye. Kale beerako ku simu tovaako. Aye. Hello. Owaye? Wangi sebo. Oli ludda wa ebizibu byagudde dda? Bizibu ki? Boyfriend wo afudde. Boyfriend wange? Eh? Boyfriend wange ki? Nkata oba Tony? Wangi? Nkata oba Tony? Bannange, Nkata yafudde. Nkata naye toddamu kunkubira bisirani ku makya kuno. Wangi? Toddamu kunkuba bisirani ku makya oba afa abadde ampakasi. Bannange nnyabo, ekyo ky'ogambye nga nkugambye Nkata afudde. Afa bisirani ku makya kuno oba afa abadde talina kampa. Munno munnange munno afudde. Nkubikira ate oyomba buyombi. Gambye oba afa ampakasi. Wangi? Nkugamba oba afa abadde ampakasi. Gwe ky'ogamba tolifa. Nja kufa naye kati abadde talina kyanyamba. Nze munnange nkubuulidde Nkata afudde. Onkuba ebisirani ku makya kuno oba Nkata oba afa afe. Bambi munno afudde. Mbadde manyi na Tony yafudde, onsiriwalirako oba afa afe. Kubita FM ekiyita buli ky'omuziki ekisinga eddakiika. Waliwo neyampeereza ka message n'aŋŋamba tukooye endobesa enkadde. Ne mugamba nti omwaka nga guggwako Desemba tuleeta ziri. Omwaka mulamba ofuna mpya buli lunaku buli lunaku lunaku. Desemba aba wakwejjukanya. Namutunudde ne ŋŋamba munnange. Maama taata. Eri ababadde tebazuulira nga tebali babeera ku mirimu naye kati bali mu ggandaalo. Bawuliriza. Bawuliriza baleke bawulireko. Please. Omukunja Nakachwa ne Amoto mu balanguzi bakusanyusa ku makya kuno. Bakusanyusa ku makya kuno. Bannange tubaagaliza Christmas ennungi n'omwaka omujja ogw'emirembe. Amiina. Endobeso mugiwulidde. Mukazi agambye afe abadde ampaka ki? Na bakazi. Naye olwo omuntu oyo aba yakwagalako oba aba takwagalangako? Asobola okuba nga akwagalako naye akataane kazikira. Naye abakazi banaye beddeko. Kati obusente bw'abadde amuwa alabye nga bubadde butini. Mbu. Yaba abukola lwadde butini yalisiime n'ako kabadde amuwa ba. Olaba naffe naye azisaba obusabi tazirina. Naye lufa abazikola. Ate mwe mulina Muganda wange, oyo omukazi takwagala, akwagalako ssente. Noonya omuntu akwagala ebyaddala. Omuntu akwagala tayagala ssente, aba asooka kulowooza ku ggwe, talowooza ku ssente. Suubira owulidde byayogedde. Funa omukazi akwagala ebyaddala, oyo ye muveeko, mwesonyiwe, akukuba luseke. Omuntu akwagala oba omulaba. Wa ennaku zino tomulaba. Abagamba omwavu ayagalwa nnyina, naye oyo omukyala ayogedde bubi. Oba afe tabaye talina kyakuwa, gw'obadde omugattako ki ekyamaanyi? Ii, naye bannaye abakazi mubuukira etokota, amalinda ekawuku. Sineetokota edduka. Eri ku supiidi. Promota mutya basazikeza nti musanto kigende kwafulana Masaka, naye abakazi nga si bangu bannange. Abakazi si Otulabye. mmere. Nogamba muno nti nkatoba. Tokaaba munnange. Nku Nakacwa, mwebala okutuweereza. Amoti nga yalabye n'ebizibu. Kaakati abasajja nabo bamanye we bagwa. Kaakati abadde alowooza talina kyamuwanga, agenda kweyalira ye yeebikkeye. Mukazi mutuufu, ah. Musawo Hope, ekitukutwe bwe kiri kutuukako olikiwulira. Awadde endowooza ye. Mukunja. Esebo. Webale kutuweereza. Kale. Kyanaka kyakulamusizaako nnyo. Kale sebo. Kyakoye gime eddoboozi lyekalo katono. Mukunja, omwavu wakufa. Omwavu wakufa. Banaye, kyakoye gime akwagala nnyo. Omwavu ayagalwa nnyina. Ayagala nnyina. Abakyala mwekka. Tubadde ki? Lwaki mulwawo okusalawo? Tuba tukyetegereza. Oba mukyakebera wallet ye Ah, abasajja- oba ezitowa? Abasajja temwesiga, mukyukanga kamiliyoni. Oba okyatunuulira mugongo gwe mugumu bulungi? Obuzibu bw'abasajja nti akwagala n'atakwagala kizibu kya mumanyi, kubanga gwe ajja n'ekipapula kye kwagenda okuzanyira ku bwongo, n'agamba nti olwo ngenda mumalirako emiliyoni egyo, weggwerawo nze nga Naye nteeka. ate ffe abasajja tuli bangu bakutegeera. Ah, mm. Naye abakazi, ani omuzungu yakugamba nti okumanya omukazi olina okubikula Bayibo? Omanyi Bayibo bweyenkana kati ze pages zolina okubikula ng'osoma Nakacwa, naye ate okubikula omusajja okumutegeera lupapula lw'amawulire, obikula pages 30 oba omumazi. Naye ate obuzibu ffe kyangu kye tulina nti bwe tugwa mu mukwano, tugwa mu mukwano. Naye ate mmwe osobola okujja nga wefudde oli mu mukwano naye ng'oli guyaye. Omwagutumalako era nze okugwa mu mukwano kati ngwa mu mmotoka. Nekubalula. Nenkuba akyala bokka. Mpulira. Lwaki mulwawo okusalawo? Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, abasiizi. Waalaikum salamu. Mwebale kuweereza, mama Jamire Najjeera. Lwaki mulwawo okusalawo? Anti abaami mwefuula mulinga nawolovu, kyova olaba naffe tulwawo okusalawo. Nga muli ate ebyabwe mulya, mulya buli byabwe. Anti tulina okukubaza mpola nga bwe tulya, nga bwe tulya, nga nawe bw'otereera. Nina yakwana emyaka 4 nga buli omu akyetegereza munne. Kaakati bwe wagenda okumaliriza? Onagenda okumaliriza nga mutomedde era nemuzaalira ka baby. Eh, n'omala n'omuddukako? Namala nemuddukako kubanga yamala n'afuna omulala, naye era nga yali andabirira bulungi, naye bwe yangattako mwana nempeta ono mbadde ekiwumulo. Mujjawo simuyeekera waweta lwaki? Kisinzira engeri gyazzeemu. Maaka, abasajja baafuuka basawo, baafuuka basawo buli kiseera baba Bakebezi. Kakati buli omu mbega wa munne, era woba ogwa mu love, leka okuwaayo ebitaago byo n'akabu n'ebibumba byonna, teekayo kimu, at least oteekayo okugulu oba omukono, naye nti mutima. Mwebale kuweereza, enze muwala Saalongo Buwembo. Abasajja atabatya gwe ntya, abo batujju. Mutulabye. Eh? Naye mumanye ensonga lwaki tulwawo? Bannaye, tulwawo nga tubeetegereza. Agasajja g'ennaku zino gabbi, gayaaye. Ye bwakutegeera nti olina kasente, eh? Ayagala akubba empaka kuwulira bubi. Mutulabye, mujja tukkiriza nti tuli batabbu. Ennaku zino abasajja namwe mwafuuka bakebezi, temukyali bangu. Oli ojja n'omuwa omutima gwo, kumbe ye ebikonde byabyo birala nnyo. N'abalala mugamba wezino engoye tugenze kwozaamu bwoza. Kati abakazi mulina okwebeereramu. Ebisanyusa bingi ku makya Mukunja Nakachwa. ne Amoti Omubalanguzi. Sisonka ku Beat Fama, Beat Fama, ekintabuli ekintabuli ky'omuziki ky'omuziki ekisinga. ekisinga.